Zibadde sawa satu ezokumakya kkooti n'etuula olwaleero okusalira Medicine Tongo ne Shanita Namuyimbo abangi gwamanyi ennyo nga Bad Black ekibonerezo oluvannyuma lw'okusingisibwa omusango gw'obubbi n'okwekoba n'okunyaga omuzungu David Greenhug. Asalidde Medicine Tongo ekibonerezo kya kusibwa emyezi 18 mu mateeka ekijja ekimala ebbanga nga mwaka gumu ng'ali luzira. Tujja kumwebuuzaako okulaba oba tusobola okujulira obasa ekyo ogenda mu maaso asaabinga ekibonerezo ekyo nga kkooti bwesazeewo nakwaliro. Oludda oluwaabi lusabye kkooti okuwa Medi ne Black ekibonerezo ekikakali nga lugamba nti balya ssente za musigansimbi era nga lwagala n'abantu abalala balina endowooza eno okulabira ku bano. Bannamateeka abawolereza Black basabye omulamuzi okukendeeza ku kibonerezo eky'emyaka 14 nga bagamba nti omuntu waabwe Nakawere alina bebi wa myezi 2 jo ne basaba asasule engassi. Omulamuzi ategeezezza nti bamusigansimbi beesiga nnyo bannansi kyokka bo ne babamalamu amaanyi bwe babanyaga ensimbi zaabwe olw'okubanga baagala okufuna obugagga obw'amangu bwe batakoleredde. Ebibonerezo ebibaweereddwa byonna byakukolebwa wamu. Judith Nalugwa yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.